twalabye Eddie Kenzo naba nakabondo ke aka federation bagenze ne basinkana omukulembeze w'eggwanga ne bamusaba bilioni 18 bilioni 18 na ye kyenjagala okumanya ku nsisinkano eno yabadde successful kubanga bulijjo bakyetaaga bulijjo bakiyayanira bagala kusisinkana mukulembeze wa ggwanga okitegeera naye simanyi sente ze baasabye zigenda kuikola mulimu ki omutuufu kubanga federation omugaso gwayo nga federation eriwo kubanga erungamya music industry abayimbi at large okubakumakuma okutuukiriza ebimu ku ebyo ebigendererwa by'abayimbi mu ggwanga lyonna lyonna naye kye ndaba ate mu kaseera kano nti waliwo ate abamu abeeyawula ku bayimbi abalala kati bo batuukiridde omukulembeze ggwanga ne bamusaba sente naye simanyi sente zino ze basaba zigenda kukola mulimu ki mali gati esaawa eno embeera federation mweri ne byonna ebitambula mu ggwanga si buli muyimbi nti agenda kifunamu bwekiri we bateekayo nga president waabwe si yeka yebadde Eddie Kenzo Spice Diana abanayuganda gwe baalabye mu kamera tewanafunayo muntu mulala ekifaananyi kirala nga president ali n'omuyimbi omulala kukuba babadde ku abali in fact neshiba teyabadde mu ggwanga Shiba yabadde gundi yabadde yuke yenyini kuba tujukire mabega kawo Spice Diana yali yavayo na gamba yeta chali ya federation naye ate namulabyeyo yabaddeyo Spice yabaddeyo waba osente nabayimbi abala sente wezibaga sente zibaga naye zigenda kola chi zigenda kola chi zigenda kulibwa zigenda gasa industry oba zigenda kuba gasani Kenzo ya janani era agenda kujayo bilioni zikati goyagala muyimbi zimuyambe zitya kale sente zizi goyagala zimuyambe zitya musolo tekawo sako z'abayimbi ekyo tekiyina wekiyambira muyimbi kakati omugaso gwa federation okufomingibwawo gwaki omugaso gwa federation okufomingibwawo okimanyi nti ekyo ekintu kyebaliko kitegeeza abayimbi balinga basabirizi bo bayingira dde obwabeega ekyo tyo twagikkiriza babeega naye kankubuulire bw'ogamba nti ogenda kukola sako y'abayimbi bejje nga beewoli ogenda bakuumira mu kwewola obafudde bakisobola okubakulaakulanya naye ojjukira omuyimbi kyasinga okwagala omuyimbi kyasinga okwagala buliriza ojja kukwata omuyimbi nga Bruno Ketaina music yeewola obukadde 5 osegera nga tayina engeri gy'ayinza buzzaamu ati kati bw'oba oli wakuwola era mukyawulira sikande zinaabeerawo nti esikande zijobeerawo nti gundi alemereddwa osasula tutanise kumubowa naye buliriza omuntu nga bagenda okumuwola sente singa nti bafuna sente ne bakola sako y'abayimbi omuntu gw'ogenda okuwola sente ayina okubalaga sente we ziraga bye zigenda okukola n'engeri gy'agenda ozitematemamu mu kuzikozesa musobole okubeera galanti nti sente ezo agenda asobola okukola ki okuzisasula si kumala gakwata nti omuyimbi gundi avudde eri alimpa Bruno Kesma Gurunedi katumuwe sente azigule mu motoka ajoge azigule mu sente zigenda okujja zigenda kulibwa bulibwa mbuuza zi era zigenda kulibwa bulibwa kuba yasoko genda yali bebekulu bena nalobi yajjayo yakitwala nti bigenda kuyamba ki muyimbi wa wansi najjayo studio kamera ezamanyi buli kimu nakijjayo era byasigala biri uwe oshegera wale wulideko muyimbi akolere ewuwe gye baali naye basasula buwana nambo bebaanya abo studio yali baddewo nga gundi akolera wuwe nani gundi onani Alan Hendrick oyo muyimbi kati kankubuulire wuliriza Pepa Daddy wuliriza wuliriza olaba ekintu kino ne Uganda sente music industry yeetaaga sente teyeetaaga sente abula yeetaaga structures nti kankubuulire
singa bakwata National Theatre jibaite yawe eh Museveni najikwata oba wabata bawadde nabazimbira ekifo kyawe nga kuliko offices oshegera nga kuliko offices ezikole ebintu byabwe mbulambulukufu ndyesa weno omuyimbi tasobola kwagala genda kutegeka kugundi koche ku National Theatre olensonga etwalibwa muntu wa bulijjo si kintu kyaki kya government naye ate bannabyamizannyo baina ekyabwe nato baina ekyabwe bannabyamizannyo era obalaba bo ensonga zaffeezibeera ku National Theatre Fieta la bonita obawulira babere eyo abayimbi bawe kololo ate kololo kololo Independence Ground wakolebwa mikolo gyaki gya government tosobola gamba nti atawa yimbi kati basana kuwebwa kifo we bayinza okukolera emirimu gyabwe nga baba yimbi tisinga oli abayagala okuteeka kinga tebasasula aha nga niyo kuba kusasula nti omuyimbi yeetaga uliriza nti omuyimbi yeetaga ya kasente medda tenze nze kyendaba Omuyimbi tasana nyo teka kawewevu weka. Tosola kera kumacha na ogama antigundi. Agena omuwadde ekifo. Agena kutake kila musho. Nga taite government inangiri jemufu na mu. Uwe chitegira. Na yeo manya. Ntipu wakwana agenze natake kiru gogo. Wana atakeka ku Freedom City. Wana atakeka kololo ya government. Ntipu inasende ziwa kolache. Ziwa muwa. Ziwa mujako. Izi ambako government azini okusasula ku musoro. Nebo okera kumacha nowo omuyimbi. Kuba kino njagala okimanyi. Omuyimbi taina ngiri yona yona jaga sagwanga. Aina. Uliriza. Directly taina. Aina. Na ye uliriza. Engeri je bamuyinza omufuna mu omuyimbi. Nga akoze show. Neba mujjako sente. Omusoro. Omusoro. Nebo okera kumacha. Nomu ekifunga kya bwerere. Abata ina ngiri jaga nagasagwanga. Ani katuolawe saa wele. Wanga baimi bantu wa basimbo kwa berenda waka wewe. Wetu discussing ya kuzino bilioni kumi no mwini. Ezo bilioni kumi no mwini. Awa imi banji. Edi Kenzo ziya Kenzo kusava. Uliriza. Zaachi mubutufu. Kubintuwe bilu umegwanga. Anti uliriza. Zaachi mazima. Dadawa gena ziko la mochi. Anti uliriza. Bilioni kumi na mwana zaachi. Anti uliriza. Zigena kwe tabule sinja ukana mwa imi. Tezine we zigenda gasi za muimbi wa wansi chini na sosena. Chone kugamba zigenda kuyambo no muimbi. Wanabali wa guru wa top artist. Aba genze juti. Wazigena bajamu obutale kana. Edi Kenzo atwala omugati gwe. Shiba atwale. Bali runo Anthony. Batwa awajafuna na buswazi. Tiba ina manya. Ila wajafuwa yu kupeku. Ni baina mwo bufu. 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 Na yekati. Unu muyimbi atandika nti mwalimu federation. Nti unji. Agenda funi la wa. Chenali wa dendo uzaga government. Chenali wa dendo uzaga government. Chiyali koze. Ushegela. Yali tandise. Yali koze. Chenali tandise na chonti. Wezimba nti. Chinechifo chaba yimbi. Eh? Yo government yenyinyinyi netandiko kuscoutinga talents ndayinyinyi neyenyigira mu business abayimbi chebetaga bali tebetaga sente abula basika attention yili government itandiko bateka muchi echili chi e Tanzania de Tanzania pa, nalaba ko parliament yali etudde omukulembeze wegwangu uyo muchara we Tanzania yagena mu parliament aba malirizo okogera naga abanaye waliwa wajizes genda maso. Musapoti gomu umwana wa Diamond Platinum, mulimune Zuchu. Na haba isa wo. Kati echo, wano industry ya peche yetaga. Kusika attention wali, baba teke mu wano sente. Oshegera. Sizi tia, sizi and crash, inti sente wezi tukuluwa, nitiba inanti Minister of Agriculture, inti yegenda gende yo, ya wabantu esigo, oshegera, dibeta gobu umbi webu, budget number, yeta ganti, tweta gachi, inti haba Nigeria sound ya aliatamuru, wano, na uli la discussion ku television yemu, bali bogela kao, ba, mase, katsi, nga, baina discussion bwetu jebogerako na yenga bo bagugulinga aba Nigeria equipments ze bakoyisanga microphone yemwe yo mu studio bwetu egulu emitwala abiri agadola okufulumya sound no ulira mwana nga ayimba ushegera mitwala abiri agadola ze sente mika milioni nga bina milioni nga bina
kati okute jukira wano buumbi bilioni kati yebyo nedda mitwala bili agadola nedda kawanga kawumbi kawanga kawumbi mitwala abili tukitwale bwechitu ne wano ogenda kwatwa bilioni 10 na 19 ozibawe bagenda zimalawo nga ne kigendirwa tekikoze eki buli ono atwaleka obutaanu ono atwaleka obuna gavument bwezimba ekifo ngaekyo nti eno national theatre y'abayimbi neteekako studio ennungi neyeyo studio nowobanga gavument ng'ogisolooza naye ng'omuntu amanyi agenda genda gyeyo sound omulungi okitegeera sound cards ennungi buli kimu ekirungi etandike n'okupika omuziki gwa Uganda ogufulume kuba buli kimu ekisobola okitegeera buli kimu ekisobola yo kennyininyini esobola okugamba guno omwaka zino bilioni emeka 19 zitubale tugenda owaki abayimbi tuzikwate tukolewo studio mungi tugambe di Kenzo afulumye music omulungi tumutekemu ne video tukwate FIFA mic afulumye video ennungi ne gundi shiba afulumye video ennungi tuba bebaliko erigwa ne Uganda ne balami ne muto ekitika mu public nti banaye twawadde gundi sente video twajimukoledde tugambe nti eno video gyokoze di Kenzo tujipike bwesala negende Nigeria tumunonyeze kolabo ndi bwesala negende nti akubye kati wala bya Harmonize yakoze oluyiye gundi remix ya Simanga amusingo bagizemu ne Luga kyongera luongera yoluyimba kitufu amanyi galuongere lugenda lutambula okitegeera nti ekyo kimala nti yali kaze wafulumya oluyimba ne lubanga olugenda nga tumunoonyeza tusobola n'omufunya kolabo ne Banaboy ekyo kimuleetera waggulu nti naffe wano tutandika omuteekako ki amaanyi kati yali Kenzo ye alaba nti asinga Banaboy anti ye bwe yeeraba neyeeraba ye alaba nti asinga Banaboy era osobola omugamba nti Eddy Kenzo lwaki tokola kolabo ne Banaboy kati nze Banaboy mwagala ki mwagazaki mbuyeya ino musema kolabo mwana mwe mwagazaki mkubye mali mkubye gini tasobola kubata ina sente nenga ate Banaboy hawangu debu ya wali chitufu anti tasobola kubata ina sente walabe vya tuka kwa White Benda White Benda ya gini ya kuwa wano koko studio inye jaka jaka unja nisobola na gini Nigeria ya gini Nigeria na kola kola bonechi inye Slim Daddy Tekino Tekino na mumu oluyimba mwota ina seriza video amusaba video tubaino kola video eri nebali wa Godfather Waiki Benda mumanyi ngo muyimbi mbisebe wali muko ku studio yali yomu kubayimbe basi ngo kola video ze bay aina runo limba ro yakola yaziteka Superman olulwali leje lwa mtu ane muchi ne muko ku studio yeah, maybe yo Superman ye olulwa mutwala yewe yava yali video yali moja in fact yalukolera na wanu yali kolera South Africa. Oyinza okola video nga nungi ekifaananyi nga kirungi naye ku muntu ki bali abayimbi baba baagala kozesa abantu ne bamanyi abamaanyi abamaanyi kati eyo kyokka kijja ku ekyo nti abayimbi tebalina sente kola na bali bantu tukwata wano barayivani tetuwai tetubamanyi tubamanyidde ku kalobo ez'amanyi ze bakola tolaba ng'akoze ne tiwa savage n'akola ne emialadi muyimbi kyowawa nesimi n'akola ne pato abayimbi ba wano bonna bonna ka bebekulu tafuna wako kolabo nga yagenze eri n'aginona kolabo ya bebekulu bamala kujja eno ne rude boy yamala kujja wano na jampinga bo jampinza alipira bodu kitegeera na saba nateeka yo wano shesha vibes akwata ekifaananyi kirungi shesha vibes naye si kuguli omutendera kifaananyi kirungi bayita mu kwesibako ne kati wano kyovola banga omuyimbi n'oba okoze naye oluyimba wano nga gwamulipidde wano tasobola promoting twala ba gundi yakola ne patrolanging yajja wano fit for mic n'akola naye oluyimba lwe luli mu views mmeka ku internet olite ya promoting Nigeria gundi fit for mic oli patrolanging ya promoting lw'ensonga biba bya just nyamba buyamba newe muge wano lukola newe mugenda mu business n'omuyimbi nti government ekiyingidde mutu agala kukola nani tugenda kukwata muyimbi kiwano omwana ali hot gwe gwolaba nga ali hot nkugereza kwezo bilioni 19
nti wanuba kote mwana ali hot tugenda mupika tukwataza wi twagala agende wali wali wasinga mushegera nga tubaze tugenda ziba wanga federation abale tugenda bazimbira wetuba kuweba kunganira nti wano chechifo chawe chitwala federation ya wanga federation kuliko ni office kati fetu tani adijuga bilioni 11 tunazikwata ko fenga government olonjogera nti nze government tukwataza wi tumugambe kati guno omwa katugenda kupika ushigira ogenda soko ogenda okole ne diamond akayimba tusoke tukupika wano Mr. Africa omanye nti awo okoze eki awo chinaga chikubye tukutwali kuguli omutendera ushigira tukutwali nti obokole ne bana uva wo tukutwali ne kuguli omute kuba bana bugundi abadde abikola diamond Diamond tumulabye akozeko ne Rick Rose akozeko ne Niyo oshegeye banji bonna akoze nawo kiki ekiremesa wano omalioni kiki ekiremesa wano abayimbi bafa abawa okugenda ne bakola kola beze gavumenti yetaga bawa sente nenge esobola okubakolera buli kimu kibeeta.